kubeerera biddeeri nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabbi ow'omulembe guno Allah gwe yatuma gye tuli nga khatama al anbiya'i wal mursalin, nga ye nabbi ow'enkomerero mu babaka bonna. Tegenda kujjayo nabbi mulala okujjako nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuutira omwoyo gwange nga ngulamira oluvannyuma emyoyo gyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala. Emyoyo gino gye tulina buli kiseera gyetaagisa okujjukiza Allah. Buli kiseera jjukiza omwoyo gwo okubeera nga gutebenkera ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'otoogujjukize ebiguyingiramu bye bisinga obungi, naddala ku mulembe guno mwe tuli. Ebisobola okukyafuwaza omwoyo gwaffe bingi. Allah yasuuta omwoyo omutukuvu, n'asuuta omwoyo omuyonjo, n'asuuta Allah omwoyo ogumaze okutukuzibwa. Kad aflaha man tazakka, yeesiimye oyo yenna atukuza omwoyo gwe. Naye Allah yagamba nti wakad khaba man dassaaha, ate abonyeebonye ali muloosi akyafuwaza omwoyo gwe. Biki ebikyafuwaza omwoyo? Ekisookera ddala al ishraaku billah, okugattikako Allah. Buli woogattikako Allah n'ebikolwa byonna eby'ekikaafu ng'okuzaaza Allah, arridda, okuva mu busiraamu, oba okyafuwaza omwoyo. Musiki, eŋŋambo, okugeya, wakad khaba man dassaaha, alabye nnyo afaafaaganiddwa, oyaddidde omwoyo gwe n'aguteeka mu bitoomi, n'aguteeka mu bicaafu. N'ensonga eyo tutukuze emyoyo gyaffe n'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala, n'okumutendereza, n'okusoma Qur'ani, n'okukola ebirungi. Kyenva nkubiriza omwoyo gwange n'egyammwe okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala gwe tutya olubeerera, buli kiseera, buli mulimu gw'okola Allah gwakusobozesezza okukola, gukole ng'otaddeyo omwoyo. Guyinza okubeera omulimu gw'ogusembyeyo mu lunaku, nga gwe gusembyeyo mu kaseera ako, kubanga kam min fata amsa wa asbaha daahika. Bameka olwaleero abantu naddala abavubuka bukya ne buwungeera nga baseka, nga bali ku TikTok, nga bali ku zi Facebook, nga bali ku ludo, nga bali ku betting, bali mu mipiira, naye ng'essanda zaabwe zamaze dda otegekebwa. Kamu abamu tusuubira nti abali emulago, abalina endwadde betusuubira okufa. Kati buli mulimu gwonna gwa Allah gwakusobosezza okukola, gukole nga gwe guyinza okuba gwe gusembayo. Tulabanga muganda waffe ono atwegasseeko mu busiraamu. Oyinza okuba otodde 10 kyo n'otoola 1000 nga gwe mulimu gw'ogenda okusembayo. Buli kyokola kyonna kikole nga kye kiyinza okuba nga kye kisembayo. Tubeera na ssuubi omukkiriza lyakuwangaala, lyakugamba nti nja kukola mu maaso eyo, kubanga tomanyi ogenda kufundikira naki. Kale buli kyokola kyonna bw'eba swala girongoose, bwekuba kusaddaaka kirongoose. Naddala abasiraamu tulemeddwa nnyo okutegeera omulimu ogw'okusiramula abasiraamu abapya. Naye abawalabu abamanyi omulimu ogwo wallahi bakaaba amaziga. Bafaayo nnyo ku muntu asirabuse.
nabbi sallallahu alayhi wasallam okugaa nti la an yahdiyaka Allahu, Allah okubeera nga akusaasidde n'akulungamiza ku mikono gyo, n'alungamizako omusiraamu omu n'atoola shahada, khairun laka min ad-dunya wa ma fiha, kyekyebeeyi byonna ebirungi ebiri mu nsi, ensi n'ebirimu. Riwaaya endala, khairun laka min al-humuri an-na'am, kyekisinga obulungi eŋŋamiya emmyufu. Ŋŋamiya emmyufu mu kiseera ekyo nabbi yagikubirako ekifaananyi, yali esinga ebbeeyi, nga bw'olaba enzurusa esinga ebbeeyi mu nsi, oba egula biliyoni 2 oba 4. Nali South Africa ng'omwana omulenzi, mwana muto, boy child, mwana mulenzi muto taweza myaka 4, ng'avuga emmotoka ya buwumbi 2, eyo gye bayita balabasi, oza mugimanyi. Naye nga mwana waffe wano muna Uganda, obuwumbi 2 nga mwatuvugira. Kaakati Allah okuyamba n'akusiramusaayo omuntu omu nga Allah bw'akitebeseza muganda waffe ono, n'atooza omusiraamu oyo shahada, ekyo kyekisinga obulungi n'okusinga eyo emmotoka egula biliyoni 2. Naye omusiraamu omupya n'asiramuka, ne tutunula butunuzi n'enkofiira. Omuntu yali badde aga nti ekyo kireke, enkofiira yange n'ekkanzu n'ettayiri byonna ngenda bikolako. Kambabuzeyo ekibuuzo kimu tugende ku musomo gwaffe. Billah alaikum, tetuba kuba basiraamu ffe nga Allah ekyengera ky'obusiraamu teyakituwa. Gwe bw'osiriikirira bw'oti, ki ekyali kusiramudde? Kiki ekyali kusiramudde n'ogaa nti okusinziira ku kino ne kino ndabye ng'obusiraamu y'eddiini eyaki? Kiki gwe kyolaba ekyali kusiramudde? Naye omuntu watuuka okusiramukira, famire ye muboola, bazadde be ne bamuwandira omuliro, oluusi n'agobebwa ne mu famire. Kati Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo n'amuwa hidaaya, n'asiramuka, n'ajja gye tuli. Ffe baasanzeyo nga baganda baffe, nga baganda b'abasiraamu, buli omu n'atunula ku munne nga Allah atuleetedde. Bwe guba munyago bagututadde muki? Mu maaso, ne tutunula butunuzi. Ekigambo ky'abasiraamu abapya mu kikwate nga kikulu, ye gimu ku mirimu egy'ebbeeyi Allah okulungamya omuntu oyo. Gwe ki ekyali kusiramudde gwe nga toli musiraamu n'ogaa nti kusinziira ku kino? Gwe n'ova ku mbizzi n'ogamba nti nsiramuse njirese, n'ova ku mwenge, n'ova mu night play eri amasanyu, abantu gye basanyukira, gye babuukira, kubanga bwe bulamu bw'ensi. Naye oli n'agaa nti lillah aslamtu, ku lwa Allah nkoze eki? Naye ate omusiraamu n'ajja mu muzikiti, ffenna ne tutula butunuzi, bulemu n'akwata engatto ze, ne tumulekera imaamu n'amuleesa. Tufeeyo ku basiraamu abapya. Kyova olaba ssente ezo ez'obusiraamu, senga abasiraamu beenyagira empeera ezirimu, ne batwalayo emmere, ne batwalayo ebikozesebwa, ne batwalayo ziyasaruna, n'ogaa nti kandabirira omusiraamu ono ali ku ttayiri paka lwanaakola ki? Lwanaawona. Naye ne bajja mu muzikiti, buli omu n'akungujja bubwe. Bannange Allah okusiramula n'akujja eri, by'oba weerekerezza eri n'okusoomooza okuliyo kunene, ne by'oba olesse by'ogaye nti ekyo nkitadde biki? Binene. Kyembabuuziza ekibuuzo nti gwe toba kuba musiraamu, kiki kyolaba ekyali kusiramudde mu ddiini eno ey'obusiraamu? Kati temutwala kyakulabirako ekyono muganda waffe Segawa eyali omuyimbi. Musiraamu oyo n'asiramuka ku lwa Allah, n'aleka music, n'aleka obwa serebu obuli mu buyimbi. Lwaleero kati ali mitala w'amayanja mu Bawalabu asoma. Ajja kujja wano ng'ayogera Oluwalabu ng'abuulirira, buli omu akwate ku ttamu, nga ffe abaabuzaalibwamu twesooza bwesooza. Naye Allah yamuwa, Allah yaggulirawo omusajja oyo. Naye laba amaanyi g'ataddemu, n'aleka obwa serebu, n'aleka essente ze bafuna mu bivulu buli kanaku, n'agaa nti aslamtu lillah, n'aleka n'abantu be ne famire, n'agaa ngenze kusoma Buwalabu.
bantu abo bannange beetaaga kusabira buli olaba asiramuse saba Allah amukole ki amunyweze kigambo si kyangu kubanga naawe oba kubanga oli mukatuliki sisuubira nti wali siramuse kujonga Allah akulungamizza nnyo naye gwe weetunule mu bwoti oba kuba mukatuliki ng'oli mulokole kiki ekyali kujjeeyo taata wakuboola n'akugoba mu famire ne bakugaa tukuzaalukuse oluusi ne bakuggyako ebyobugagga naye omuntu n'agaa nti nsiramuse tayiri y'obukulu yeesoboka naye tuba kati mmwe kennyini nga batugee nti batutayirira bubi batuddemu batutereeze oyinza okubuuza nogaa nti sheekhe omuntu bw'afa nga tebamutayirira naye ng'alina shahada tayingira jjana naye naba omusajja mu bukulu bwe n'agaa nsiramuse bankole ki bantayirire tayiri y'ekikulu okimanyi bweruma bwetujja ku makya buli wosituka bwoti amabwa ne gakola ki ne gata buli wolowooza ku byobwagazi kuba oli muntu amabwa ne gata buli wogenda okufuuyisa bwoti n'owulira obulumi nze nina eri abasiraamu abapya ewange naye omusiraamu agenda okufuuyisa n'avaayo ng'akaaba olwa tayiri bwereere bugize tayiri etadde naye naagaa nti kangume meseji yange ekinjogeza ebigambo ebyo oba otufunanga omusiraamu omupya tubeere mu ssanyu tusanyukire waki wamu eyo nvuddeyo olwaleero tugenda kwogera twamaliriza omulundi ogwayita nga twogera ku mahale agalemya abasajja bangi okutuukiriza nga n'abamu tugeewolera ku mbaga ate n'obulayo abasiraamu abeewuunyisa oli n'akola budget n'ateekako amahale n'ateekako amahale naye nago bamusondere n'aga amahale 7,000 naye ng'omukazi ne ku buko gy'ogenda okujja omwana oyo nga balengera nti omusajja anoonya mahale ga 7,000 baba tebayiseemu ddembiro nti atwala omwana waffe bannanga amahale mugatwale nga kikulu kubanga haqqullah Allah yagalagira naga nti wa atu nisaa sadukatihinna nihila oba okyali wano ng'omukyala akyakubanja amahale nga weebikka naye mbikunta obutuufu oli mulyazaamaanyi ate oli mukalu nkwewuunya bukalu na butafaayo era bw'ofiira awo omukyala wa ddembe nga tebannaba kuzinga okugamba nti mmanja ki omugenzi ono taata w'abaana bwe kyayandeeta tampanga maki eryo bbanja muleke gazanyiramu ate abamu gajja ku bakyala ku lukujjukujju olumala okugamuwa mu mmotoka ng'omukuba akalimi ogamuggyako akazi katukagole oluusi kakutya tekakulabangako nga kazikwatanga bw'ozikawadde paba olumala oziteeka ku mpale ng'ananaagira mukolo gwandese sseke tugira tulya ku ezo gwawasa omukolo ne gukuleka sseke lwaki owasa obufumbo obutali bwankya nti enkya obuvaamu bufumbo bwa luki bwa luberere y'ensonga ngimaliriza era olwaleero ngenda kwogera ku bakyala abatakkirizibwa kuwoowebwa mu shariya abakyala abatakkirizibwa kuwoowebwa mu busiraamu abatawasibwa hatta n'okubendako obwenzi gwa naggomola shariya teyakkiriza kubawoowa shariya tekkiriza kubawasa hatta nga ne bw'oba obenzeeko oba ozziza gwa naggomola kubanga omuntu ayenda kuba maharimu abantu Allah be yamuziyizaako okuwasa ate n'abendako ntegerekisi ng'oli bw'ayinza okwenda ku mwana we waliyadhu billah Allah atutaasa ekintu ekyo ate nno gye kiri mu maka abasajja bakozesa abaana baabwe
abaana bangi bakaaba abaana b'obuwala nga bataata baabwe babakozesa, abamu babafuula n'abakyala. Waliwo eryana liwala lyembadde ndaba ennaku ezo ku TikTok, baalikolako interview, lyagwa mu mukwano ne taata waalyo. Ate abantu ne baba bakalu bakolako batya interview ne bakubuuza ebibuuzo ebyo noga yenna nyumirwanga. Kyobulaba obusiraamu bwatugaana n'okubuuza abantu ebibuuzo ebyo ebiri deep, bikwatagana ku bulamu bw'omuki. Musajja kye yasooka okubeera naawe bufunemu ki? Musajja kye yasooka okujjako embuzi. Nolabanga eryana eriwala, abaana abawala ennaku zino bakalu malebe abasinga obungi mumanye eddebe. Kati bakubuuza batya ekibuuzo ekyo n'okiddamu nti wayagala taatawo, oliko majini. Kale bwe kiba kyaliwo kikaabire mu mutima gwo weenenye eryani naye n'okinyumya mu public. Olwo nga n'abaana bo bawulira amawana ago ti maama waffe yayagala jjajjaffe, taba jjajja waabwe oyo. Waliwo ebintu ebyewuunyisa ennaku zino, oba ogenda n'osuubira oba gyebiri oba tebiri, ate nga gyebiri. Oyinza ogwaba bamuwadde ssente anyumye sitole, kumbe ate gyebiri. Oba ffe tetuba kuba mu ofiisi za busiraamu ng'abantu batutuukirira okutunyumiza ebizibu ebyo, twalige nti biriyo naye gyebiri. Omwana omuwala najja nanga seeka yogerako ne taata yankozesa, kati waliyo muto wange nze navaayo nenfuna omusajja amutandise. Kyembagambye nti olwaleero abantu betugenda okwogerako tebakkirizibwa kuwasibwa, tebawoowebwa hatta n'okubendako. Oba ozziza gwaki? Abantu abo Allah yabanyumya mu Qur'ani ey'ekitiibwa mu suratu Nisa aya eya 23. Abamu tujja batunuulira mu aya endala oba ne mu hadisi za Nabbi Muhammad sallallahu alaihi. Njagala ntandike ne al ummahat. Maama tawassibwa, al mu bamaama muyingiramu al wal jaddatu min jihati al wa min jihati al ab. Jjajjaawo tebamuwasa, ate Baabaganda jjajjaawo akuyita muki? Mwami. Tekitegeeza nti okkirizibwa omuwasa. Jjajja ku sayidi eya maama tawassibwa, tawoowebwa. Walal jadda kabeere jjajja min jihati al ab, la min jihati al wala min jihati al ab. Both two sides, eya maama n'eya taata jjajja tebamuwasa shar'an, tebamuwoowa. Bw'otagaa jjajja oyagala mahale meka kuwoowe, jjajjaawo tebamuwoowa, maama w'omuntu tebamuwasa, maama wo tomuwasa, tomuwoowa. Emabegako awo Seekatwawiru nali nnyumya naye nanga waliwo erivubuka eryadda ku nnyina, lyatuukanga nga lyogera ebigambo nti buli ayagala ekyobwereere asaba nnyina, kumbe nga lina kiritegeeza, nga lyagala kubeera na maama waalyo. Olugero olwo oba gye luli, siri nnyo muntu wa ngero, mumunanzijukiza oba gye luli, nti buli ayagala ekyobwereere asaba nnyina. Osaba otya nnyoko? Yinga oba oli mukalu n'okusinga eddebe, yinga otandika otya? Nti maama. Ali mugenda ne mugamba mbu abantu abo babeerako amajini, lwaki tegabatwala ku birala n'agenda aweeweeta engo? Anti aliko amajini, agende ku ngo oba ku mpologoma, tugende nti Zubairi
aliko amaki gamututte kuki kungo nagiganza naye gwe nodda ku nnyoko kujjajjaawo netufunira natuga atali yekka aliko amejini gamutwala eri awe wetengo agisaba omukwano naye nosaba maama wo omukwano abo abasookera ddala al ummahatu bamaama tebawasibwa niwe musigala mu nsaaba bantu bonna baafa naye nga gwoliwo naani ne maama wo tokkirizibwa kumuwoowa bwe ŋŋamba nti bamaama tebawasibwa ntegerekisi mba nzingiddemu nti era taata tawassa muki mwana we newe musigala mu nsaaba bwagazi bunninye yes ate Allah yakola ebintu bino era buba bugwenyufu bwa kika kya waggulu omuntu okulaba obulabi omwana we ofuna otya obwagazi omwana wo ofuna otya obwagazi kiringa era bwolaba mwannyoko n'akukuba noga nti mwannyinaze oyo ampisa bube switch gyoteekako ng'olabye maama wo gyoteekako ng'olabye neiba oba bitegerekeka switch ewammwe efumba amazzi ntegerekisi gano ge bayita agaki agabeera mubiigo gasobole okubeera nga maki nga gabuguma gyoteekako ng'ofumba oteekako gaasi guti obeera otyawo teweegomba maama wo kale maama tawasibwa mu shariya tebamuwoowa ntegerekisi ne jjajja ku sayidi eya maama ne ku sayidi eyani eya taata kyeva Allah yagamba ti hurri obwolubeerera ensi neweggwawo nemusigalamu aba maama tebamuwoowa bwa maama ngambye muyingiramu bajjajja ku sayidi eya maama ne sayidi eyani eya taata newankubadde abaganda jjajjaawo akuyita mwami tekitegeeza nti bamuwoowa kyava Allah yagamba nti hurrimat alaikum ummahatukum bamaama bammwe bali haramu Allah baharamisizza okubeera nga mubawoowa tebaweebwa mahale owokubiri albanaatu abaana bammwe mwana ki gwe bakugamba shariya gwetegeeza atawoowebwa hiya ibnata sulubi omwana owo ku mugongo wa banaatuha n'abaana b'omwana oyo bakuyita batya jjajja wa banaatul baniin n'abaana b'abaana ab'obulenzi bw'otadda ku baana baani ba mutabaniwo nodda ku baana ba muwalawo abo bonna bakuyita batya jjajja tebabawoowa anya abaganda waliwo bebagirira awo n'agamba mukyala mwami ntegerekisi abo tebawoowebwa kyava Allah yagamba wa banaatukum n'abaana bammwe hatha ma'tuuf ala ma qabla kino kyeyunga ku kiri ekikulembedde hurrimat alaikum ummahatukum wa banaatukum Allah haramisizza obwa haramu buli abadiya ensi ne bweriggwawo newe mulibeera mu jjana togenda bawoowa bamaama bammwe n'abaana bammwe kati hiya ibnata sulubi omwana wo ow'oku mugongo gwe weezaalira tokkirizibwa muwoowa kijja kitya abantu b'ennaku zino abeebaka n'abaana baabwe be bazaalira ddala
n'omufunisa n'olubuto, omwana oyo akuyita atya? Aba akuyita atya? Jajja ki? Jajja taata. La ilaha illallah. Mungu atukingirize okuwemuka. Mungu atukingirize okukola ki? Okuwemu. Ebintu nno bino byalinga wedda Baabaganda kye baakola okubiharamisa nga bwe tujja okulaba. Gamba nti oyo tomuwasa, oyo takkirizibwa. Ne bagamba nti bw'okikola ojja kankana obulwadde bw'okukola ki? Bw'okankana. Kumbe Allah eyatonda eggulu n'ensi atumanyi, n'atugamba nti akyo kiri haramu. Kiri ki? Kiri haramu. Kati omwana wo gw'ozaala n'abaana be bazaala abakuyita jjajja bali haramu okubawasa. Wa banaatul baniin, n'abaana b'abatabani baabwe obulenzi. Ogwo muteeko gwakumeka? Wakubiri. Bamaama tuli fenna n'abaki? N'abaana. Tugenze ogwokusatu. Al akhawaatu, bannyoko abakuyita boyita sisters. Bannyoko be baluwa abatakkirizibwa kuwasibwa mu bannyoko. Hunna al akhawaatu ashaqiqaatu, be bannyoko be mugatta taata ne maama. Aw li ab, obanga bannyoko mugatta taata omu yabazaala. Tuli fenna. Aw li ummi, obanga bannyoko mugattani maama. Abo bannyoko tebawasibwa, tebabawuuwa. Saagala ombuuze mu maaso eyo ti nga siwuliddeemu ng'oyogera ku w'enkima obutawasibwa wa nkima munne. Nze ndi mu Kulaani, saagala mundeeterake, ate saagala mundeetere bya Kiganda bya kalikyo. Omuntu gwena lumanyi ne tusomesa Obusiraamu, ate olina abuyingizaamu ebyekiki? Byekiganda. Tuli ku mateeka ga Allah. Saagala ombuuzaawo nga siwuliddeewo nga bbosa Allah amwogerako ng'amugaana okuwasa na bbosa. Ebyo si byendiko. Somesa Busiraamu, sisomesa bya nnono. Mu kika mwenva sirinaamu lunyiriri ti oba ndi wa Ssiga, oba ndi wa Mutuba, oba ndi wa Kasolya. Osuubire nti byenziza okunnyonnyola. Nnyonnyola mateeka gaani? Ga Allah. Ebyo oba obyagala genda e Mmengo. Ekyomukisa omulungi n'omutanda yakoze eki? Yakomyewo. Naye wano nnyonnyola Kulaani. Omutonzi waffe kye yatunnyonnyola n'atutegeeza. Saagala omikisinga ebintu bino. Ntegerekisi. Tugambye al akhawaatu, bannyina b'omuntu tabawasa. Bannyina b'omuntu bagwa mu categories mmeka? 3. Al akhawaatu ashaqiqaatu, be bannyoko basisita bo nga mugatta taata ne maama. Omuntu akkirizibwa bannange kuwasa mwannyina gwe bagatta taata ne maama. Newe kuba kumwendako oba ozzizza gwa naggomola. Kategole ey'okubiri mu bannyinaffe, akhawaatu li ab, nga mugatta taata. Taata yabakola ki? Yabagatta, yabazaala. Makulu taata wo alina abakazi babiri. Mulimu bannyoko abazaalibwa maama wo, ne mbeera mu bannyoko abazaalibwa maama omuto oba step mother. Oyo step mother abaana bazaala leka kuleeta bugwenyufu ogambe nti bakkirizibwa. Manye abantu abamu basuubira nti buli mutabuliiki buli kintu ekiri gundi yakikola. Waliwo ayinza okugamba omutabuliiki amuwasa. Bino si bya kitabuliiki, bino si bya kiki. Manye abantu abamu bateeka enziro ku batabuliiki. Aga oyo omutabuliiki yamuwasizza dda. Oli n'aganza omwana wa step mother we n'aga omanyi ffe tuli batabuliiki.
sheekh oba weetadde ku zambi lyogenda okuwera ennemba nalyo ila akhiri qiyami saa. Ekigambo kyoba okubye nti omutabuliiki yakikola. Kati abo bannyoko ku taata, akhawatu li be bannyoko nga mugattaani maama. Bw'otagamba wano muwulirizeewo nnyo, bw'otagamba nti maama yanzaala eno mube enjovu ffe bassekandi, naye maama bwe yamala okuzaala wano n'agenda n'azaala mbeffumbe, ogambe nti oyo si wa kika kyange, ffe tuli banjovu ate oli waki n'omegga. Kasita abeera mwannyoko ku maama, olwo mugatta ki? Olwo olubuto lwe lubagatta oba ebbeere, oyo naye tebamuwoowa. Kubanga abantu abamu babeera confused wano, bafuna confusion. Naga nze ndi wammamba ate maama wange oli yamuzaala mu bankima, aga okkirizibwa muwasa tekiriyo, kiri haramu. Oyo muganda wo mugattaani. Kati bw'omala okuwasa omwana oyo bw'atyo ng'oggyeko obugwenyufu obuli mu bantu, maama wo n'abeera nga amuyita atya? Aba amuyita atya? Asigala bidda mu nju? Tebikkirizibwa. Tebikola ki? Tebikkirizibwa. Kyava Allah yatugamba nti wa akhawatukum, kiri haramu okuwasa bannyina mmwe. Era naawe omukyala tokkirizibwa kufumbirwa mwannyoko, brother wo. Either brother wo mugatta taata ne maama, brother wo mugatta taata, oba brother wo gwe mugattaani maama. Bali haramu. Mujjukire ekigambo Allah kyatandise nakyo, aga nti hurrimat alaykum, kiziyizibwa, kiri haramu gye muli okuwasa bamaama bammwe, abaana bammwe ne bannyina mmwe. Tuli fenna tugenze ku muteeko gw'okumeka? Al ammaatu, ammaatu be bassenga. Omuntu awasa ssengaawe, omuntu awasaani ssengaawe. Bw'otaleeta obugwenyufu n'owa ssengaawe, ssengaawe yabeera yafaanana ati taata sister wani wa taatawo. Tokkirizibwa kumuwasa. Oli agenda n'abuuza ate wemaze musinga obukulu, asigala ssengaawe. Ekimuyisa ssenga si lwakuba nti yaba mukulu, wabula mwannyina wa kitaawe. Kasita abeera mwannyina wa kitaawe, mwannyina wa kitaawe bagatta maama ne taata, mwannyina wa kitaawe bagatta taata, mwannyina wa kitaawe bagattaani. Tomuwasa era tomuwoowa, tomwerijjako. Oyo ssenga. Ntegerekisi aba mwannyina wa taatawo, be bannyina b'abataata baffe, era be bannyina akhawaatun, era mwe muyingiramu bannyina b'abajjajjaffe. Ntegerekisi ogwo muteeko bassenga tetubawasa. Allah kyava atugambye nti wa ammatukum, twagaye nti ma'tuufi bino Allah ajja agattako kyakoze ki? Ku kyakulembedde. Hurrimat alaykum ummahatukum, Allah akifudde haramu okuwasa bamaama bammwe, era akifudde haramu okuwasa bassenga bammwe. Ssengaawo tebamuwoowa newankubadde omusinga emyaka, bwetamwerijjako. Era ssengaawo bw'omwendako oba ozziza gwaki? Gwanaggomola. Tuli fenna tugenze ku muteeko gw'okumeka? Al khalaatu, be tuyita bamaama abato. Baganda babaki? Baba maama baffe. Hunna akhawaatul be bamaama be baganda, boba be
babayita yes be baganda baba mama baffe be baganda bani era muyingiramu ba akhawatul jaddatu baganda bajjajjaffe kuba twaga ejjajja tebakola ki kati ne baganda bajjajjaabo bw'otakomako azaala maamawo n'olumba omulala gwaddako oba bitegerekisa sayidi eyo ey'abajjajja bwe njogera ku jjajja nti tawasibwa njogera ne kuba ki ne ku baganda be bw'otakomako ono jjajjawo azaala taatawo muganda wo ate n'omulumba manyi mwe abasajja muli bakutaayiza ng'enjogera eriwo muli bakola ki bakujjukiza ŋambye nti maama wo baganda be betuyita bamaama abaki abato tebawasibwa omwe ne muyingiramu akhawatul jaddati baganda babajjajjaffe olina jjajjawo azaala maamawo naye alina baki baganda be nabo tebabawasa nga bwe tugambe nti abaana tebawasibwa n'abaana baabwe abakuyitaani jjajja tobawoowa n'abaana baabo abava mu oyo omwana olwo olunyiri tolukola ki tolulumbagana oba ntegerekisa buli wenjogera ku lunyiriri n'abavaamu tobalumbagana bitegerekisa ngenda kufunayo abasiraamu basatu saidi eno omu yino dalusi egenda kuba yanjawulomu wano omu ne makkati omu ne wano onyinnyonnyola abantu abatawasibwa kubanga bigambo bino bitutabula nnyo mu famire oyinaga awasizza mwannyina oyo gwawasizza ali halaali gyali anti oli wankima ffe tuli bango bisi bituliko mweyitegereza ebintu bino gwenonda eno togamba nti nakajja tisaabaddewo ku ntandikwa gwenonda wano oba oli ku kamera kasitankuyita nti please come here otagamba nti ndaba comments puliriza maloboozi gayiza obutavaayo bulungi tawiru njagala obeere sobole okukulaba ntegerekisa mbadde nkomye ku khalatu be baki bamaama abaki hunna akhawatul be baganda babamaama baffe tobawasa bambi tebawoowebwa wa akhawatul jaddati era muyingiramu baganda babajjajjaffe jajjaawo azaala maamawo baganda be nabo tobawasa olunyiriro olutolukwatako olwabajjajja baganda bajjajjaabo ntegerekisa kaakati abo tebakkirizibwa kuwasibwa kyava allah yatugamba nti wa khalatukum kiri haramu gye muli okuwasa bamaama bammwe bwe muyita bamaama abaki abato oba ntegerekisa allah ategeeza mu qur'ani ey'ekitiibwa n'atugamba nti wa banatul akhi wa banatu temukkirizibwa kuwasa baana babaganda bammwe muganda wo alina abaana bakuyita batya bakuyita taata oba anka abazungu anko oluzungu manyira olufunda anko taata omuto anko atwala abaana ku ssomero anko gotuma awakana aleeta ebintu anko biki anko naye wano twogera ku anko muganda wani muganda wo bw'abeera n'abaana bw'otagenda mu maka ge n'olabayo ekyana nekikusanyusa oyo mwana wo mwana wa muki wa muganda wo tebamuwasa mwana wa muganda wo tebamukola ki tebamuwasa kyava allah agambye nti wa banatul akhi abaana nga babaganda bammwe tebawasibwa
wa banatul ukhti n'abaana babanyina mmwe babayita batya abo babayita batya mmwe abalenzi kojja towasa mwana wa mwannyoko kodomi wamu wa mwannyoko azadde abaana eyo notandika atobbaganza noyagala owowe muko oyo tasobola kumpa muwala we tekikkirizibwa ekyo tuli fenna Allah n'agamba omuteeko omulala wa ummahatukum allati arda'anakum ono Allah aleese omuteeko omulala ne bamaama bammwe ono Allah abayise bamaama bammwe allati abo arda'anakum ababayonsa oyo maama wo mukola ki mukuyonsa bw'abanga omukyala yakuyonsa ku bbeere ennyonsi ezimanyikiddwa 5 mu kusooka zaali 10 nezisangulawo nezifuuka mmeka 5 maalumaati zezimanyikiddwa 5 kasita akuyonsa ennyonsi ezo 5 n'omira amabeere ge ntegerekisi akati wano kambabuuza ekibuuzo tugambye nti omukyala nga yakuyonsa Allah amuyise maama wo eyakuyonsa maama wo yakola ki senga omukyala aba takuyonsezza n'akamula amabeere n'agateeka mu bboto oba mu ttampeko naye nga toyonse ku bbeere lye ntegerekisi oyo aba ayingira mu kino kyetwogerako oba ye abeera out lwaki ayingiramu twogera mabeere butagamba sikwatanga ku bbeere lye ate wano wuliriza nnyo point eno wadde omukyala akamudde mabeere n'agateeka mu bboto ng'era abamu we bakola bamu tebayonsa n'agakamula bukamuzi n'agateeka mu kikopo oba mu bboto n'atandika okugawa omwana gwe bagawadde oyo maama wo n'abaana omukyala oyo bazaala baganda bo oba bannyoko mu kuyonka era tobawasa abo nabbi be yali alina bannyina yalina bannyina mukola ki nabbi teyalina mwannyina nti taata y'omu ne maama y'omu jjukira taata wa Abdallah bw'amuwasa yamuleka mu lubuto myezi emeka 2 Allah n'amutwala kiregeeza Amina azaala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyazaalayo mwana mulala era Abdallah teyalinayo mwana mulala oyo yekka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati nabbi yalina baganda be mu kuyonka eri gye yayonkera Halimatu Saadiya au Thuwaibatu al Aslamiya abakyala bayonsa nabbi kati abaana baabo abakyala ba Halimatu Saadiya ba Thuwaibatu al Aslamiya baali bannyina ba nabbi min jihati radaa kubanga bayonka ku saidi etya bayonka ku bbeere litya limu ano njagala okubuuza ekibuuzo Muhsin Haji be attentive obere mu kirasi senga omusajja ekiro asooberera mukazi we nadda ku nnywanto nayonka sheekh oyo aba afuuse haramu oba akyali mukazi we kubanga tugambye okuyonka oli kasita akuyonsa aba ki aba maama wo aha taata Kayiira can you answer that question maama wo kiki ekigenda mu maaso awo bani njagala mutegeere point eno tetuli mu kusomesa buseegu kubanga abasajja sisuubira nayo nti waliyo omusajja omufumbo ateeka kaati kanga ku bbeere lya mukazi we sisuubira nti gyali era bw'obaayo olina okuddizibwako ebbali bakubuuza ekikuli ku bwongo kyembuuziza mukitegedde tugambye nti omukyala bwakuyonsa aba afuuse maama wo kubanga yakukola ki
kati senga omukyalo ogenda ku bbeere lye kyembuuza aba afuuse maama wo lwaki tafuuse eri hakiyo ekirala yo si answer naam sheikh mulimu abasajja abayonka amata ye omukyala nga nakaweero linayonkera ddala amata naganga buwooma njagala ansa entuufu bannaye naam niyayo yakirala ansa eri egi niye muyita bbali very good babala emyaka egiyonkerwamu gwe toli emyaka gikola ki babala okuyonka kuno mu myaka egikola ki egiyonsebwamu omwana gwoli mwana ndowooza haji ontegedde bulungi kaakati tekitegeeza nti haji oba porofesa oba seeka bw'afuna ebbeere eryo n'aliyonkako sawa wamize amata tamize ntegerekisi emyaka gyalimu sijja kukola ki sijja babala emyaka nga giyonsebwa gwani akyakuyonsa ekyo mukitegedde kubanga era abantu amu bakibuuza kati seeka ate omusajja bwayonka ku bbeere lya mukyala we n'asika amata gwe toli emyaka giyonka oli senkulu emyaka wagikola ki wagisukka kale yatugambye nti wa ummahatukum allati arda'anakum bamaama bammwe abaabayonsa tebawasibwa era nenjogera n'abaana ababazaalibwa omukyalo oyo akuyonsezza babeera baki bannyoko mu kuyonko wa akhawatukum min arradaa era Allah akireese be bannyina mmwe mukola ki mu kuyonka min nisaikum tuli fenna akati abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala yabaziiza okubeera nti nno tubawasa abalala Allah be yaziiza warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna ulirize nnyo wano warabaibukum be baana abajja ne bamaama baabwe nga mmwe mwabafuula bakyala bammwe omwana oyo mujja na nnyina tokkirizibwa kumuwasa wana abasinga abasajja bagwa mu nsobi ennene eri haramu oli n'aganza omwana wa mukyala we n'atuuka n'ogoyo sinze muzaala temulabangako amaka agafudde ng'ekigasse musajja kuganza mwana wa mukyala we wallahi amaka ne gafiira ddala ate n'abaana abagwenyufu n'abeera happy naga agenda afuna omulala nze yeegomba nze ebyo mbadde mbiraba oluusi ku tiktok ng'abawala ababayisa bakolako interview hatta n'ewaffe eyo gye nakulira nali sinaba kutegeera bulungi ewaffe eyo mu kyalo waalingayo omwana yali mwana muwala nga w'engulu eyo omukyala yafuna omusajja omulala omusajja n'aganza eri analina eggwala obufumbo ne bufa omwana n'agoba nnyina awaka ng'omusajja afa lyana lino naye Allah agambye nti abo abaana temubawasa ab'abakyala bammwe allati dakhaltum bihinna ng'abakyala abo mumaze okubeerako nabo mumaze okwegatta kasita weegatta n'omukyalo oyo abaana bazaala tobawoowa era okwenda ku mwana oyo oba ozziza gwa naggomola mujja na nnyina omwana yalikuwadde respect gwe waali yagadde mwana wa mukyalawo naye gwe n'owooza kimu nze ndi wanjovu kyala yamuzaala eyo abo baana be yabazaala eyo mbenkima nze benzaala mbamanyi
sanga abaana abatafaayo, taata atadde mwana ssente, mwana n'ajooga nnyina, ndoze mwalabako n'agataliiko nfuufu, ng'omukyala alwanira omusajja ne muwala we, omuwala n'akuba ne nnyina n'amugamba muveeko, yayagala nze gwe takyakulaba mu supu. Yeraba wootabudde oluganda olwo nga gwe omusajja gw'ofuuse okutabula omwana ne nnyina, gw'oliko ekikolimu. Kubanga omuntu yenna ayawula wakati w'omwana n'omuzadde we aliko ekikolimu. Naye gw'ofuuse ensonga oli mbwenzi, oli ku bintu ebitakkirizibwa shara'an, otabudde n'oluganda, oyawudde wakati w'omwana ne nnyina lwa bwagazi bwo. Tosobola genda kulabayo mukazi mulala n'omuwoowa, naye n'owoowa omwana wa mukyalawo n'omwagala n'omuganza. Mukyala n'atuuka n'okuleka amaka, n'alekamu omwana we n'agakajjalamu, naye n'osigala nga naawe ojja. Waliwo ebintu basiraamu Abaganda ge bayita amaki, amawano. Mawano gennyini gasukka ne ku mawano. Omwana wa mukyalawo gwe yajja naye gwe bayita, Allah yabayita abarrabiba, abo abafaanaganako bwe batyo, tebakkirizibwa kukola ki? Arrabaib wa hiya banatu zawjat, be baana b'abakyala baffe. Bulaba abakyala abamu abola balina ebizibu, wallahi agenda n'afumbirwa omusajja owokubiri ng'ayazaalayo abaana be, omusajja n'amwagalira abaana, n'akaaba amaziga, omwana n'amutira n'obufumbo bwalimu. Era abamu we bakulaakulamu bw'ati amwejjako. Abamu abasajja abagwenyufu agenda n'aliisa omwana oyo n'amuweerera, n'amugaa nti yeesasuza, ajjayo ssente ze zaaweerera omwana. Kale laba obugwenyufu obwo. Bannaffe ababeera mu masomero, ebyo byonna bitutuukako, abaana bajja nga bakaaba, n'akunyumiza sitoole nga Steve father oyo akozesa omwana amugamba nti okuweerera omaleko ABCD. Omwana n'agamba nkoze ntya, nziruka awaka, maama bw'anaakitegeera nti okwonoona obufumbo bwa maama puresha zijja mukuba. Naye ng'erisajja liremeddeko, omwana oluusi najja nga muto era n'omuganza. Kyova olaba abakyala abo batulinako enziro, batulinako ebituli, naddala ku bintu by'abakyala. N'oganza omwana we olw'okuba obadde omuweerera mbw'oyagala kwesasuza school fees, n'otuuka n'okugera obugerogero, teriyo alumirirwa nga talina kigendererwa. Kigendererwa kyo kiri ku haramu. Bani oyo haramu, ago mawano. Toganza mwana wa muki. Kale arrabaibu wa hiya banatu zawjat, be baana baki, be baana b'abakyala bammwe be mumaze okwegatta nabo. Fa in faraka ummaha qabla yadkhula biha khallat lahu bintaha. Naye senga omuntu abadde ayogereza omukyala, muwulirize nnyo ono, obadde oyogereza omukyala temunnaba kwegatta, wabula oyogereza bwogereza, ogenza okulaba omulundi gwe muzze okusisinkana azze n'eryana eriwala ate lisingako ono okunyirira, n'omuga omuyita otyo nti oyo mwana wange ye first born, emmeeme n'ekyuka oga ende n'omwana ono. Ekyo obusiraamu bwakikkiriza bw'oba tonnaba, naye ate nga si kyamuki busiraamu bwakikkiriza kubanga ono tannafuuka muki. Naye era oba oleseewo ki okwawula wakati w'abaki, maama zze ne muwala we, ate gwe n'olaba oli ayinza okuddayo okuseka n'omwana oyo amusuuzizza. Paka kiki kino? Kati maama nze nakuzaala onzije katale, ayinza n'obutaddayo kutambula naye. Akati ebintu ebimu bambi muteekemu ku common sense, kubanga ojja kikola oyawule wakati w'omwana ne nnyina. Nnyina akolimire omwana oyo amukyawe, amulabe nga yamufiirizza.
naye ngaobusiraamu bwe butwe bwayogera. Ntegerekisi kati mulimu ate abayinza okuntegeera obubi, aga oyo nnyina njogedde ku muntu nga tonnaba kumuwoowa, olengedde bulengezi mukyala n'omulengera n'oyagala omwogereze, ogenza okumanya alinayo omuki muwala we, ebirowoozo ne bikyuka. Ekyo shariya yakikkiriza, naye mbagambye nti akabenje akakirimu ye mukyala ono okukitegeera nti muwala we yamukoze eki, yamutemye ennamba. Ntegerekisi kale kyava Allah subhanahu wa ta'ala akituziyiza mu nsonga bwetyo. Omukyalo omulala atawasibwa tuli fenna, wa ummahatu nisaikum, bamaama b'abakyala bammwe nyazaalawo tebamuwasa bassebo, bw'otaddira nyazaalawo azzaawaka n'otandika okwekombakomba, n'otandika okweyogezayogeza ebigambo by'omukwano, oyo maama waani wa mukyalawo tebamuwasa. Nyazaalawo gwe bayita nyazaalawo tebamuwasa. Nkiddamu, obusiraamu bwaziiza bwakifuula haramu, kiri haramu okuwasa mukyala maama wa mukyalawo. Ntegerekisi gwoyitaani nyazaala tebamuwasa. Ate era oyo omukyala si bino ate ebyaffe bye tukola n'omudduka n'olengera ng'ayise eri, abamu n'afukamira, abamu batya n'okusula mu kasoli akamu. Oyo maama wa mukyalawo nga bwazaala oli, kaakati naawe ntegerekisi oyo maama wo, maama wa mukyalawo, ntegerekisi akuzira, akukola ki? Akuzira. Oba ntegerekisi basiraamu, kale tokkirizibwa, oyo tokkirizibwa kumuwasa. Ekirala zawujatul ab, bakyala baani? Bakitaabo. Bw'otadda ku bakyala bakitaabo wadde gwe wasikira. Abantu abamu agenda n'asiga nze musika, n'asikiramu ne bannyina. Ebyo tebiriyo basiraamu. Odda otya ku mukyala kitaawo gw'abadde asula naye ne weegatta naye, taatawo newankubadde afudde, oyo mukyala wa kitaawo namwandu gw'olaba taatawo gw'alese oluusi amulinamu ne bannyoko, tomuddako. Tuli fenna zawujatul abu min nasabin au radaa, kabeere nga mugatta bugasi musaayi oba mu kuyonka. Sawau dakhala bihinna am lam yadkhul, kabe nga yeegasse naye oba nga tannaba kwegatta naye. Kasita taata wa muwoowa, basaata baffe oluusi bagenda ne bakulirira emyaka n'afunayo akato, oluusi nga mukasinga n'emyaka, abaana ne batandika okukaddako nga balaba muzeeyi tasobola, ne bamuyambako. Ebyo wallahi mu famire gyebiri, mu famire z'abantu abamu ezitali mu ddiini, abaana ne badda ku nnyaabwe, taata yaleeta akaana akato, ate bano balaba ka myaka gyabwe, balaba muzeeyi tamalaako, ne bamuyambako. Era ogenda okulaba omusajja afudde ng'abaana bazadde ng'amawulire gajja, aga nti abo abaana si baganda baffe, abo abaana booli gundi mwannyinaffe, bulijjo yali ne maama mugole, bagenze ku DNA nga wallahi mawano gennyini. Omanya waliwo olugero luga nti almautu yakshifu al asrar, okufa kuvumbula ebyama. Okufa kuvumbula ebiki? Ebyama. Nowulira nti gundi afudde abadde ne haki 7, gundi afudde abaana babadde nabo talinaako n'omu, gundi afudde kino ennyumba gy'abaddemu tebadde ye, badde yakijja. Okufa kuvumbula ebiki? Ebyama. Kakati gwekola ebintu byo, bw'onoofa oliba toliiwo, ebyama bijje bibi. Abantu balinoonyeddwa gye bakusabira,
sajja kyali kikyamu ekyo wadde kyafa naye kyatulekera ebizibu ketosobola kudda ku mukyala wa taatawo wadde mwenkana emyaka oba omusinga ntegerekisi ate abaana ne batandika okuzanyira ku nyaabwe tekiriyo ekyo basiraamu kale kyetugende nti zawujatul ab bakyala babataata baffe tetukkirizibwa kubakola ki kyava Allah tugende nti wala tankihu ma nakaha abaukum min annisa temugeza ne muwa abakyala bakitammwe be baawoowa temubawasa temubakola ki temubawasa olwaleero mukkirize nkome ku bakyala abo omulundi ogujja wenja okutandikira n'abakyala abalala abatabasibwa aljamu baina al ukhtain okugatta wakati w'abooluganda abameka bannanga abasajja muli wano mutabudde nnyo amaka mukyala wo mulina awaka n'akyaza muganda we n'osooberera muganda we n'obawuuwa waliwo awo twatunkana erisajja eryonoonefu ebitagambika lyawasa omwana omuwala Allah n'abagerera nga omwana omuwala tazaala ne liganza muganda woono ne limufunisa olubuto kazi n'akaaba n'agamba muganda wange wajja wano kwawula bufumbo bwange omwana n'agamba muganda we ffe abazaala katukajjale maka kale kanimagine oyawuddewa abaana abo we baliddayo eri mu famire yaabwe balitunuluganako batya nga gwe baawudde wa antajma'u baina al ukhtain Allah yaziiza abantu okugatta abooluganda ababiri mu marriage owasa otyo ono n'owasa n'ono muganda we oba oyawudde mu luganda lw'abantu okutula mu luganda kiri haramu ate laba gwe oyambyeko bano bakutuliŋŋane kyova olaba abasajja abategeera batiisa okusindika abaana baabwe ab'obuwala mu bufumbo bw'abaganda baabwe batya ebyo ebinaddirira gwe lulengerayo akato otandika kasooberera abamu azuukuka n'okuzuukuka n'aleka mukyala we mu kisenge n'alumba omwana gy'asuze mu kisenge iyo mukyala wakwatira muganda we gye yasuze onnyonnyola oti obadde ozze kukola ki kumuzuukusa kusaala layiri waliwo ebintu tuganga abakyala kyoba olaba abakyala nga bagambye tuvunaana kizibu omusajja batono abayinza okuyingira ejjana nga bawonya okuvunaana okw'abakyala era abakyala babatutwala mu makooti senga abasinga abasajja tuli ku bulabba nga batusalira dde egy'okufa wallahi n'oganza omwana w'omukyala n'oganza mulamu wo n'ozuukukira bameidi ng'abakyala bagambye tutwala mu kooti abasinga wano senga tuli kugwa kufa kalabba kyo Haji Gundi yafa Seeka Gundi yafa omwazinyi waawe yafa amuwalimu waawe yes temuseka mu bintu bino ate bino tebiriiko mbu bano bawalimu abantu ku by'abakyala abo balina ebyama bali njogera ne Seeka Kaluma ano nansindikira message ayogedde ekigambo kinkutteko n'agaana yeddala Seeka kyetufaanana ku mimbali kyetulinga era tetuli ku mimbali omuwalimu ng'atudde bw'ati ku mimbali nga bwe munnengera kyendi nga ne ku mimbali nvuddeko kigambo ekyo kinkutteko abadde alina pointi zayogerako ono gwe muyita 2-2 pointi ebadde nkulu abantu ku mimbali bafaanana kirala we bava ku mimbali abasinga obungi bafaanana kirala kati kyembagambye nti ng'abakyala basazeewo tutwala mu makooti abasinga senga tuli kalabba
senga batusalira ogwokufa eno gye basalira abalindira okufa bayitayo batya maxoni ki gye bayita maxoni bay abalindiridde okufa bayitayo batya kondemu ye very good kondemu mu kondemu eyo natuuka eruzira agenza okulambula ku bakama baffe abo baseeka kamoga kisenge kiwanvu bweki kisinga omuzikiti tolaba ku njuba ate babambaza byeru nga boolaba essanda era otunula butunga oyo alindiridde kufa kyebasooka bateekamu ekifaananyi kyakufa ekisenge kiwanvu bwekiti ne bwatunula bwati waggulu w'ekisenge talengera njuba ne babambaza ebyeru emmere babasindikira busindikizi bwe bati oyo alindiridde okufa kigambo si kyangu era Mungu atukingirize n'amakomera. Njagala kufundikira bigambo byange n'ebintu bibiri. Ekisookera ddala wabaawo omuntu akyalina obuyamba ku mwana ono ali Mulaga ayitibwa Rahma Nanyonjo. Mwana oyo mumuyambeko. Embeera ye buli kiseera eyongera kutabuka kali takyasobola kumira malusu. Amalusu tasobola gamira. Bamuteeka mu kantu ne bagasindika. Bonna buli kiseera gaba ku ngulu bwe gati. Mwana oyo alina ekizimba. Ale njogera ne maama waawo nga nnyingira. Embeera gyali musinungi. Wabaawo akyasobola okuyamba. Adduukirira omwana oyo ku lwa Allah. Naawe Allah alidduukirira ensonga zo z'otamanyi. Olwaleero nno tusondera mwana oyo ssente nga mulwadde. Oyinza ogemiranga nga gye tutamye. Wallahi buyinza okukyenkya nga basondera gwe. Oyinza okuba tebajja kukusondera nti olwadde naye nga basondera mayiti yo bagitwale bagiziike. Tolwadde naye nga banoonya ssente zitwala ki? Mayiti bagitwala e Bugerere, Sime bagitwala e Ruhama, bagitwala e Masaka, bagitwala e Gundi, nga banoonya ssente. Bagitwala e Buyikwe, batuuke n'okugamba ti essanda Siraamu waffe abadde awo asaaliraawo abadde akwata awo kamera abadde n'omukutu bwe guti tunoonya ssanda. Kisoboka oba tekisoboka? Kisoboka. Abantu babeereyo mu Amerika n'owulira nti bakyanoonya ssente zireeta mayiti naye nga abadde mu kukola ssente. Kati obulamu bw'ensi leka kulaba muntu ng'ali mu challenge ogambe nti anaffe tulina ebizibu naye ebbujja eryo kigambo ky'okuba nti omuntu tasobola kumira malusu. Manyi kye kitegeeza? Amalusu gali ku ngulu gati. Luli nagendayo e Mulago nga bamutaddemu akantu kalinga kapiira nga olaba olupiira olugira emmotoka nga bagira amalusu akokokka neŋŋamba la ilaha illallah. Mungu tumwebaza olw'ekyengera ky'obulamu. Ensonga yange ey'okubiri gwe muze olwaleero omubi ogukyase mu bakyala, enkola embi abakyala abakulu n'abawala abato n'abaana b'amasomero. Ensonga y'okusiiga ku mikono nga bafuna wuzu. Ensonga eyo ettira ddala esswala era ekyo tekiriyo mu Busiraamu. Ekigambo ky'okubeera nga omukyala afuna wuzu emikono n'asiigako misiige tekiriyo. Obusiraamu bwatukkiriza kusiiga ku sokisi na mu mutwe. Tuleme kubeera nga bashiya nti bo batuuka okunaaba ebigere basiiga biki? Bisiige. Naye abakyala bangi olw'okwambala obugoye obuli tayiti ne buno bu amuki ye waabeera awo asiigako busi eyo wuzu nfu bwe fufululu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yali Tabuuki ng'afuna wuzu ejjubba gye yali ayambadde n'emukaluubiriza okunaaba emikono naye nabbi yavaawo n'agenda n'agijjamu n'asika emikono. Mughira bun Shu'ba najja n'amufukirira era n'anaaba emikono. Kiba kubanga kyali kikkirizibwa nabbi yali kikoze. Emikono tebagisiiga
newankubadde oyambadde obukutte abamu bambala boodingi n'ateekamu boamu mubutegedde buno bw'atuuka okufuna wuzu n'ayisaako buyisi emikono tebagisiiga bittifaaki ahli lilmu naye yenkola abakyala bangi bagyettanidde nnyo abaana ab'amasomero abawala essola gyogenda okusaala yiyo yegenda okweyimirira enkya mu kabuli leka kwagala bwangu shariya bwetaakuwa naye olaba oli ng'ayisa ku mikono simanyiyo muwalimu yabasomesa ekyo yakikkirizisa bw'abanga gyali alivayizinga bye yasomesa kuba shariya tekikkirizangako bittifaaki ahli lilmu mikono tebagisiiga banaaba miki minaabe mu mutwe mwe tusiiga ne ku matu n'okusiiga ku sokisi tuleme kubanga bashiya abatanaaba bigere abasiigako ebiki eyo wuzu ebeera nfu buzi bwefa ki ekifa sola kubanga tahara miftaahu sola okwetukuza kyekisumuzo kyessola esenga eyo njagadde njogere osanga muyinza okuba mubadde temuginabba ensobi eyo ennene bwetyo mugitegeeze bakyala bammwe n'abantu bemulaba abantu mubategeeza abakyala n'abaana ab'obuwala nti emikono tebagisiiga banaaba miki minaabe ebigambo byange ebyo byenjagadde okusembyayo akawungeezi akolwaleero njagala kwebaza abantu b'omuzikiti guno oze mugulaba wegushanana wegutukula langi ate nga tukyali kwanda kooti saba Allah atuwe obusobozi masjidi eno mwebale kugizza bujja oze abaganda ebagambira ti ekitooke kifaaki niyigunyirira kitegeeze gunaagendako kali akasembayo omutadde sente zammwe muziteerewo ddala kubanga bw'oyingiramu kati ddala olabira ddala pikica ti ddala tuyingidde awasaana okusaalirwa mu muzikiti mwebale nnyo abakiwomyemu omutwe n'abawaayo n'abakulembera ekifo kino olw'obulungi bw'okunyiriza emizikiti senga ffena bwetuti bwe tuba mizikiti gyaffe ne tugiyonja naye otuuka mu mizikiti obuwundo olwo imaamu omu gwe banyumiza e Masaka eyo yalina omuzikiti agulimu ekituli naye nga guyitako nnyo abakola ki abasaali naye ngaekituli kye yakirekawo okutegerako sente nga buli watumala okusaala enyumba ya Allah enyumba ya Allah enkuba egikuba abasiraamu ne batoola sente abasiraamu ne basoola sente abasiraamu ne basonda sente naye nga tayagala kukikola buli kiseera akitunuza mu bantu kaali kanyeebwa kwe kati lumu seeka lutaayo noweebuziga Allah amusaasire gyali asaalirawo n'akuba omulanga naga ndeeta fundi ago imaamu yanyiiga kati omuntu n'alema okulabirira omuzikiti ate n'agufula gwakufuniramu sente sebo abalidina mwebale Mungu abasaasire agikiguli ne ttiimu ne imaamu seeka seviri ataliiwo agisiraaje seeka waffe owaddaawa mwebalire ddala imaamu omuto munyweze alidina abantu bagyegezezaamu nnyo okwagala ogikola ki naye munywere muginyweze mugirabirire bulungi Allah ekyo nammwe alikibalabako nga temuliiwo saba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize emirimu gyaffe akkirize okwenenya kwaffe akkirize kutabakana kwaffe nga tukyali balamu tusaba Allah atuwe okukola ku lulwe atuwe obuwanguzi bw'edduniya eno n'akhira atukingirize obwavu n'obukafiiri atusitule mu madaala atugabirire olugabiro lwa halali tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'atukuŋŋaanyiza mu kifo kino atukuŋŋaanye mu jannati firdausi ayingire mu nsonga zaffe ez'ekyamaniza olwatu atumalire ebizibu byaffe bituluma ku mitima atumalire challenge zonna ze twolekedde atugaziyize mu byenfuna atugaziyize mu byensula atusembereza abantu abalungi atuwa abakyala abalungi tuwa abakyala bannaddiini atuwa abakyala abatatuyisaamu maaso abatatuŋŋoola atuwa abakyala abatali bafuuyi ba mmindi atuwa abakyala bannaddiini abasaaze abeebikkirira abasaaze b'ekiro abamanyi babba baabwe nti ddala baabawasa
saba Allah subhanahu wa ta'ala abakyala baffe abawa abasajja abategeera abalimu empisa abamanyi okulabirira abakyala n'okubawa ku ssente ez'ebbali. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.